I set out on a narrow way many years ago. The Enoch wasabwe Jael kuba mukazi wange gwe mpasizza okubeera nawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bwadde ne mu bulamu. Nja kukwagalanga na Katonda bwe yeeragira era nkulayiridde. They were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. Omukwano Enoch, nkuwasa n'empiti eno, nkusaamu ekitiibwa n'omubiri gwange, nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi n'okwagala kwange. Mu linnya lya Kitaffe n'eri omwana n'eri omwoyo mutukuvu. So did they make a people thank God? Eya muto yo no mufumbo. No kingdom but the people thank God. Come out with a zika kando. So did they make a people thank God?